Okay, tuliku lifestyle. Mwebele kutugo belida. Nze waso Emmanuel. Mpozi nga tuwakava okulie mele ya Dr. Hamza Sebunya. Yali kumestil. Kululi juki na Dr. Hamza yasoma. Yasoma mu medicine. Ebyo kujanja baba chara. Dalo ebyo dagano kuzalisa. Medicine andi. Che, you know, and surgeon. Yokosi ye chisawo jimanya zibu zibu. Yomu kubavubuka. Obaba sajja. Obaba ana. Omutwalo gumu mwenku misatu. Abaso ulo kutikilwa kumwaka gwebye nsoma guno gwetu akavamu of recent wano wali emakerere era ne party yali ku mestil nibelago omukwano omwitirivu ennyo ye ne mukyalawe Rema na Makula utogera lodi ono ayongeddeko ku myaka gye gyala sobode kutubulira nenga celebrate nze emya omwaka omulala kwejo gyalina Rema nalago omukwano omunje ennyo nasalawo nagenda ku mukutu gwe ogwa social media okulabika nti amuweleza obubaka nga bulijjo chinti nkola y'abaserebu bano obuta sirikira buli kebafunye asaze okukosa celebratinge okujuguza okujaguza emyaka jalina ejja mwami we jagase kukati sindoza singa byali bichayeri kumuligo omulembo omukadde singa kando zali mu celebratingira mwana mulenzi Eddie Kenzo naye kati ebintu bichuka dala bichuka nga Kenzo byabiyimba amwandikide aka message ahagama happy birthday hubu hubi muntu wange my strength my peace, my joy, my happiness, my bulichimu. May Allah guide you, protect you always. Ravi you, my sebo. Mirembe jange, sanyuli yange. Oh, you know, bulichimu yeti yange. Rema na makuna kika message. Aka message kaliso tachi, aka message kalunji. Kaweleza, mwana mulenzi, Hamza Sebunya. Gamjaguliza ake miaka tusubira pate ya Dr. Hamza Sebunya eyokutopinga omwaka kwejo jali no ready okulabika anti okolebwa pate ino kugenda maso okitegera nze waso Emmanuel mwebwe nyako anga mtugoberera bano bongi tukakasa love weri ya manyi dala nabagamba okuva Rema lo yafumbira Dr. Hamza Sebunya ye kasoro kuulira engeri omukwano jegusanyusam engeri omukwano jegunyuma okuwuliriza engeri omukono gye gulete ssanyu mbulambu abantu ye mukulu Rema na Makula buli kimu kyakole sawa zino chimplete chimplicating how happy she is, how in love she is, and how she can do everything in her life. So ye mchala Rema na Makula bwatyo bwalazenga bwayagale nnyo mwana mulenzi Dr. Hamza Sebunya tumusubira okukola party anytime nga bw'okiwulira katulindate gye binadirira ate pato nebeze tujaga tu celebrate gefena na Dr. Hamza Sebunya very soon. I think this week pato jaku bajiri.